Kankubolire Bashir njasaga tukwate constitution kifula nenge omulimu gwange gwa kugenda mu parliament buli lunaku but once in a while solo kubeera ex officio council meetings so saga tukirowooze senti ndi kansala wadde ndi MP anti ebirowoozo byetwala mu parliament bivaawo mukyala Nabirah ebirowoozo byentwala mu parliament biva mu bantu ate benyini nsobola okusalawo ne ngamba ngenzeeko mu katale k'ekibuye ebirowoozo bya council eya division bikuŋŋaanyizibwa ne bitwalibwa ku city hall ku city council kati ekyo kankisomese bwe bimala okutuuka ku city hall ebyo bye bivaamu budget kuba birowoozo bisigala birowoozo singa tebigenda kukolebwako bwe bimala okukolebwako bye bijja mu parliament bye tudifendinga ne bifuuka budget abavubuka b'e Kampala beetaaga ssente bwe ziti tuzibaye kubanga okusinziira ku sako zaabwe abakyala nsonga eno yeeriwo enguudo zino n'emyala gino gye gyetaaga okukolebwa kyekinfuula nti mbikuŋŋaanya mu bajeti y'e Kampala ne mbirwanirira mu parliament. Nabirah waliwo ebintu bingi ebizze bibeerawo mu kibuga Kampala ng'abantu tebakulaba ebintu ebikosa abantu abasuubuzi ogenda okuwulira abasuubuzi njakuwako nga bwe njogedde wali e Lubaga si basuubuzi abantu balina obuzibu bw'omwalo ogwo ng'omubaka yes waliyo omubaka akiikirira abeeyo naye ng'omubaka akiikirira Kampala yonna kintu kiba kisuubirwa nti omubaka waffe tugenda mulaba Nabirah gwe twalonda ajje atuwe ku ground ayogere ku nsonga eno. Bashir wangi maama mukoze kinene nnyo okubuza abantu nnyo buli bwe mubuuza ebibuuzo nga mandate kiringa ng'okugamba ntero kireeta nti omuntu omwakeera n'alonda abantu tiimu ya mupiira LC1 LC3 babiri owa division owa youth bana baba babiri actually abo batano n'afuna aba city hall baba district LC5 basatu bebo munana n'afuna division mayor wano mu Kampala abo mwenda n'afuna MP amukiikirira direct mu constituency 10 n'afuna woman MP 11 n'afuna lord mayor 12. Lwaki tulonda tiimu y'omupiira singa goalkeeper ogenda mubuuza lwaki teya defendinze ne waliwo omuna abika bonna akirira Kampala yonna kirungi nti nyina okuleeta ekyomupiira abantu bategeere okuleeta olinga agezaako kwebala obuvunanyizibwabwe ngezaako kutereeza mukyala Nabirah oddayo mu bantu bano really noddayo mu katale k'ekibuye ebyaddala si bya mawulire kuba noddayo mu katale k'ekibuye n'ogenda enakawa n'osanga abakyala abo embeera gye bali tubadde mu mbeera ya covid do you really interact with these people n'osanga ebizibu n'ogenda ku katale kokkalebe n'ogenda ennateete kale ne bwoba togenzeyo but do you have representatives honestly but those are councillors do you meet them why not where do you meet them where shouldn't I meet them omanyi kati Kazibwe twafuula amawulire as if it's an interrogation as if court nkyogera nange nyina okubeera with the right to answer well structured questions. You find these not well structured? No, it's because no they are not. How best would I put it? No, nkugamba how do you ask me do you and if I do you really? Yes, because buvunanyizibwabwo you are put to task as a leader oweereza services abantu baweereza nga bakusuubiramu. Sensational asking of questions is very sad and rude for our audience. And escapism as a leader, when someone asks you a question and you try to play escapism card, no, it's not escapism. Nze mbamanyi Bashir kirungi oyagala politics jangu oyingire. We've seen other people nga basemuju. Are they the same people? Because leadership is action. Era bw'obanga ombuuza ebintu ebimu ng'ebyo lwaki banonda lwaki banda I've been tested by the same people, voted again by the same people, so it is wrong for someone to assume nti abantu b'e Kampala baguba ddalu nti badde tebandaba naye bampa akalulu. So it's wrong because baproving nze lwaki banonda and I'm coming back era bajja kunonda. She's coming back era mugenda kuba mu mulondo mukyala Naggayi Nabirah Sempala mbaka akiikiridde Kampala okumalya ddala emyaka 15 mu parliament agamba ab'e Kampala sibalalu bamulaba bamulonda era akomawo bagenda kubanga bamuwa akalulu. Tetugenda kummulamuka tugende buterevu ku mukyala Nabirah okomawo kuki? Lord Mayor
ow'ekibuga Kampala obadde MP wa Kampala yonna ng'ogitwala ojja ku bwa Lord Mayor wa Kampala. Same geography, same people. Different office. Yeah. Nzija. Kukola ki? Mayor akola ki? Kyembuuza kuva gy'oli. No. Era kingambye okubuuza because you're asking me nzijeyo KCC Act Lord the local government act. Nabirah abantu baganzija kuba Lord Mayor kukola ABCD. No, anti ekyo kirala. Kumugango ngambye ojja kubwaki nti bwa Lord Mayor nti kola ki? Lord Mayor kyakola ki nziza okola? Ekyo it's a big question, it is a sweeping question. Why are you coming for Lord Mayor Mukyala Nabirah? It's because nsavinze kubwa councillor LC5, nsavinze kubwa woman MP, but I feel waliwo gap naddala wano mu Kampala eri ekinyusi ky'obukulembeze kubanga kikwatibwa ku City Hall era bweba district leadership bwefa mweba MP mba mukolera bwerere. Tetulina nsulo. No, bwe kiba nyumba council lyeri befumbiro, parliament ddiiro. Kati nze mbadde mu ddiiro. Naye nga bwe nnokisa omutwe, omanyi lwaki nakugambye nti byonna ebirowoozo bya bannakampala biyita mu division ne bijja ku City Hall. Bwe bimala okujja ku City Hall ne babituwa ebanga shopping list. The shopping list of the people of Kampala. Ffe batukwasa aba MP ne tugenda mu katale. Bagambye kino, bagambye ennyaanya, bagambye kino. Naye bwe bikomawo tebituukira mu biddayo gye byavudde. Ti list yammwe, shopping yammwe yiyo, sente ziizo. Naye nange mbeera nga munnakampala nga nniize shopping list yange eyo ekomewo emmere bagijjule. Kuba bwe mmala okukikola ekyo nange ntuula ku dining. Ndabe services, ndabe ensonga, kati bwe ziddamu n'enziwulira nga bw'oŋŋambye mu bantu abawansi. Honorable sente fe abakyala sente eza CDD tetuzifuna tetukola kino kindeetera ogamba kiki ekituuka ku lisiti eno ng'ekomyewo. Bajeti eno ani agirondoola? Ani afaayo nti nno akatungulu twakaguze naye ng'abantu bagamba emmere teriimu katungulu. Eyo ensonga yempaliriza okugamba kanve mu ddiiro ngende mu ffumbiro. Abannaffe abali e Makindye wano we tuli, abali e Lubaga, abali e Nakawa, abali mu Kampala Central, abali e Makindye njogeddewo n'abali e Kawempe, amagombola ataano agakola ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Mukyala Nabirah alowooza nti badda mu ffumbiro byonna byonna gye bikolebwa asobola okulabika nti nno abeera omuweereza omulungi. Mukyala Nabirah otugambye nti eri mubadde mu ddiiro nga mufuna biwedde oluusi tufuna list. Mwe mufuna list naye mwagala eno gye bagikolera. Ava awaka ne bagamba dduka dadi afuluma mutwalire ka list. N'agenda musajja wattu oba azijjeewa oba akoze ekyo oba yeerekereza kya misana n'abigula n'akaveera olukomawo mutikkule taata wamu. Omusajja okimanyi nti asobola ogenda ku makya ng'anywedde kyayi mukalu naye ng'ayaguza amata. Bw'ogezaako ennyo oba muyombi musajja alingiza ebyomufumbiro naye ng'ebyomufumbiro babiwa ggwe naye osobola okulya amaluma naye nga waguze ebintu. Naffe bwe tubeera ba MP. Bizibu bya munnakampala gwe njogeddeko mu magombola gonna because Kampala gwe mutima gw'eggwanga. Bizibu bya munnakampala biri ki ebisobola okukolebwako ng'ozze ofuuse Lord Mayor? Boolaba nti ababaddewo because manyi omukulu Erias Lukwago akomawo ku Lord Mayor nti olaba akunukidde mbuweereza oba ne bwatandibadde ye nti si yakunukidde but embeera eriwo tesobozeseza munnakampala kufuna services nga office ya Lord Mayor weeri. Ekisooka kyonna omuntu oku-owninga budget. That is why yakipresidingako. Budget nga bamaze ogikuŋŋaanya yonna okuva ku miruka bakansala bagireese okutuukawo yakwata omugatte n'aguweereza parliament ye nga Lukwago Lord Mayor, office ya Lord Mayor. Bw'amala ogikola alina ogi-owninga ng'ekomyewo. Era mbadde njagala nnyo okuwuliranga ng'ayogera abakyala b'e Kawempe neki sente zammwe ebibiina twabajetinze bwe biti era njagala bakansala bammwe bakole ensonga bweti. Nze okukisanga nze nga MP nga bakimbuuza kitegeeza babadde tebasobola kukibuuza Lord Mayor.
we batuukira kimbuuza. Ekirala authority ne mandate oba okuggumira mu office gw'okikola. Gw'okitandika ngali mu office. Ngali mu office. Ne buli bw'ogamba office eno laba oluggi, office eno terina buyinza, office eno bagimalamu, kitegeeza it's empty. Ogifudde nothing. Kiva kuggwe. So Kampala for 10 years ebaddemu agituddemu ng'agamba office terina makulu naye ng'ereeta budget. Office terina buyinza naye ng'etteeka lyerimu lye walayiriramu. Office terina buyinza kisanja ekyokusatu okyagala. Mweye talina buyinza. Mweye talina buyinza. Nze ndowooza Munnakampala ajja okwesalirawo ku statement ezo. Akwate kaba campaign kubanga obuyinza busigala eri Bannakampala okusalawo. Naye nze kyekindeese timbadde mpulira nga waliwo ebimanjibwa ng'ate bya office. Kati ne ngamba kangende nkolere ddala omulimu. Lwaki bw'obadde mu Parliament okikirira Kampala yonna totutte budde bumala kwogerezeganye ne bano abali mu ffumbiro gwali mu ddiiro n'oyogera ne bano because muyina okukwatagana walina okubeerawo omuyungagano ogwo n'ojja ku stay hall n'ogaba mwami Lukwago wa executive director tinze ngomba ka Parliament owa Kampala yonna amagombola gonna ataano agakola Kampala ABCD kikunukidde tolabiseeko. Kati nkugambye okusojja omuntu gwe bawadde obuvunaanyizibwa mu ofiisi ye kikyamu era sikikolangako ku mukulembeze yenna mu Kampala. Ninda abantu bakamutuma amugambeko bamwerabire bo bennyini. So sinze sina mbeera ya lukuunya eri bakulembeze bannange. Twogera okukolagana si lukuunya nti lwaki tokola kino naye nkugamba okukolagana omuntu yenna gwe bawadde tambudde muti agimanyi. Nze nalabako obukulembeze mu 2016-2011 nga MP munnange kati nga ye Lord Mayor ng'omulimu gwe yaguteeka ku meeya yaliwo Sebaga. Takoze kino ne ngamba era ekyo weyajja tutumu jaga osanga katuwo ono oli byatakoze ono yajja mbikola. Ne saagala kuddamu kukola kintu kuba nze mba n'obwesige nti omukulembeze yenna atuuka mu ofiisi n'asanga okusoomoozebwa naye n'amala n'amanya nti nja kukola bwenti naye sikirabye. Olaba nga waliwo gap. Omuntu yennyina agamba abantu abamulonda nti ofiisi gye mwannonderamu terina buyinza aba abagambye ekyo timwalondera bwereere. Ogwo oli mubativu n'amateeka ga KCCA Lord Mayor mwakolera gy'ogenda? Ekisooka kwa byonna njagala okugaba na Kampala kirungi natandikira ku bwakansala. Tewali njawulo wakati wa Local Government Act efuga district ez'enjawulo Mityana, Koboko, Wiki ne KCCA Act. Ekyenjawulo nti nno eno capital city nti obuvunaanyizibwa mujja kukwataganira wamu ne government. Naye bw'ogenda ne mu district oba Lwengo kawo Chief Administrative Officer yasayininga ku buli kimu era bwe batakolagana ne district chairman bino embiranye era ebaawo. So obuyinza bufaanagana executive director linnya kulikyusa ne town clerk okukyusa linnya olw'okusoosowaza oba ekitundu naye basigala be bamu. Executive director akola omulimu gwe gumu nga Chief Administrative Officer nga town clerk. Era bw'oba nga chairman oli Masaka n'otakonagana ne kaawowo bino bye tulaba e Kampala bye bibaawo. So olowooza amateeka si bwe buzibu buliwa ku stay hall naawo wonna? Muntu kulowooza nti ojja genda mu ofiisi buli omu abe mukwano gwo. Buli mugosanzeyo akole ekyoyagala. N'etteeka olyogeze gwe kyoyagala lyogere. Naye nga etteeka teryakusanga mu ofiisi gwe walisangayo. Nkyala Nabirah oliwo opposition oba toliwo opposition? Lwaki ombuuziza ekyo? Olw'ekibuuzo kye ngenda okuzzaako. Ekyo lwaki okimbuuziza? Njagala kukubuuza oliwo opposition oba toliwo opposition? FDC kibiina kyaki? Kivuganya government. Oliwa opposition? FDC bw'oba omanyi nti kibiina kya opposition then kyoba obuuza nti FDC kibiina kya opposition. Oli mu FDC? Yes. Ogenda kukwata kadi FDC? Ate okikwataganiddewa. Anti kati gw'obuuzizza n'opreempting nga bibadde mbuuza. Anti kati FDC bw'oba ombuuzizza kiringa ng'omuntu n'omulanga alina empeta. Nombuuza oli mufumbo nakugamba yini. Si buli ayambala empeta nti oli mufumbo. Ogimubuuza oli mufumbo nakugamba yini. Oli wa opposition?
ndi wa FDC. Good, an opposition party. Ne Mwami Lukwago wa opposition. Ekisinga okutabula abantu mu abantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti okulema okutuulawo ne mugaa nti ekizibu kyaffe obukulembeze obuli waggulu twagala bukyuke naye naffe wano mu local governance tulabika nga tulinayo bitatambula neewuunya omuntu wa opposition bw'olema okutuula ne munno opposition mukyala Nabirah Mwami Lukwago yasaze najja mu kibiina kyammwe lwaki temutuula? Why are you going for the same seat? Nange Bashir nja kukola ekyoyagala okunkola naawe oli wa opposition gw'oyagala okuvuganya wa opposition lwaki ozze? Sokoddemu ekyange nkwano sokoddemu ekyange. Nze njagala nange ompuliremu. Sokoddemu ekyange. Kazibwe Bashir. Mbaziira. Oyagala Kawempe South. Butereevu. Ekulemberwa omuntu wa opposition wa FDC. Lwaki oyagala? Siri wa FDC. Kyokka kye kikugamba. Siri wa FDC. Okay. Nange. Siri wa kibiina ekyo. Okay. Nange. Lukwago nawe muri ba kibiina kyekimu. Lukwago yazze jjo. Nze ng'olwedde programu zange za FDC nzikoledde emyaka egyo. Kati ye junior eyakayingira wanji mama junior mupate Lukwago. Yes. Seniority ebeera etya? Nze mbadde mu FDC for 15 years. Tanaweza wadde etundutundu ly'omwezi. So lwaki simugamba is a junior member of the party? So it does not qualify to sit with you? No. Kyombuuzizza kyentambulirako. Ekibuuzo kyange kiri nti lwaki temutuula mmwe aba opposition ne mwesootinga? Lwaki oyogera ekigambo opposition nga bwe kikugwana? Because mwenna bwe muli igwe ne Mwami Lukwago muli ba opposition from the same. I'm not FDC. Kati lwaki tobuze FDC? Lwaki temutuulamu aba FDC not opposition? Good. Bw'oba oyagala nkiteeke bwentyo mu ngeri ya primary. Okay, lwaki mu aba FDC temutuula? Ekyo kikyali internal. Bwe kinaaba nga kigonjoddwa onaakitegeera. Naye nze ndi wa FDC, Lukwago yajoyininda FDC. Ekifo kyabaddeko nze already as a member who has been in FDC for the last 5 years bwe ntwala ku kisanja kino mbadde nkyetegekedde era nga mu pate yange tekifunibwanga. FDC okuba ne road mayor? No. Wakomawa ku kutwala empapula zo? Twalaba baatugamba mukulu Toterebuka Bwemwenda yatugamba batwala empapula ng'obudde buyiseeko nti ziwatwala tebategeera gye wazijja and so much. Obufere tebubeera mu ggulu, obufere tebubeera mu muliro, wabula obufere buba mu bantu. Ate eno Kampala statement yali nti baggaddewo kati bagguddewo. Baga nti wagenda late? Baggaddewo. Nze ekisooka ekifo ky'obwa Lord Mayor kyali ring fenced for a non-member. At that time? Even 2016. Oh. Yeah. Within your party bagamba ekyo kiri ring fenced because President Dr. Besigye alina special arrangement ne Lukwago. Who was a non-member? Kati ensonga ng'eyo bw'ogiraba nze mba nyino gichallenginga era nagichallenginga nenchallenginga n'okuba nti bw'abanga Lukwago FDC emwetaaga ajja akwata etiketi. Nkyebaza nti my statement ya promptinga Lukwago within like 3 weeks okubanga azze mu FDC. Tumuyite Mwami Lukwago. It doesn't matter. Lukwago, Salongo, Lord Mayor, the same. Ekigambo kyo kyamuleetera okujja n'afuna ticket. Yeah. Bw'afuna ticket asanga bwekikyo kyali kitya kyaggwerawo ekyempapula. Already nze nkugambye there was a position of ring fencing. I'm the one who challenged it. Nenkikubako light. Kati mukikubamu light ensonyi. Nera badda mu kafubo owaayi. Eno challenge anti ogiraba. Naawe tuyambeko tugondeza omulimu. Jangu. Ekyo nekibeerawo. Then we kyajja ne badiringa ne statement ey'okuggalawo. Ne balwanagana nayo. Nabirah yajja obudde bugenze. Ne balwanagana nayo. Era nga bw'obalaba. Naye nze sijja kwogera nnyo ku FDC nti FDC ng'ekibiina bw'aba musajja alina omugole. Gwe mukyala mukulu nekyonayogera baga bujja. Oyo anaayogera ki? Era ayagala omugole kiki toyogera ne baabalamu bo bakigamba. So ekivaawo olina okusirika ku bintu ng'ebyo because ekijja kimala ne kigguka. Ekyo kyagguse dda kubanga nze okukiikirira abantu b'e Kampala FDC yentuma. Bantu bennyini be bakutuma. Nze nvaayo ekirowoozo kyange ne nkiguza bannakampala
gwe bamala era twali bana Kampala ffe twali mu njogerezeganya nga bagamba okay nembaga nemusooke munindekaawo kankime uniform kati nze kyemwandaba ngenze najja nankumbi kwali kukima uniform naye nowale yasoma ate naayita naye abakunukidde bwe bamulaba bagamba ono mwana alabika si waawano aba ne kakiiti kagenda kuvawo akako mu bannakampala FDC erina load mayor gwegenda okuteekawo bw'okyali mu kibiina kya FDC you're not going to leave your party no. Kiringanga bwe bawasa namba 3 namba 2 biki sajja n'asenguwokawoko n'akuleka mu maka. What are these values ezikumira mu FDC mukyala Nabirah ku byonna byolaba bye bakoze kyekikumirayo? It's because tuyina obuvunaanyizibwa okulaga abagenda otuddira mu bigere about the change they want to see nti balina okugibeeramu balina okufuna challenges nti balina okugumiikiriza ate balina okuzivuunuka. The challenges okuba nti no maybe nja kufuuka independent si kipya kubanga almost mbadde campaigning wadde nyina ticket naye ng'ekibiina kyange kimpisanga owa independent owangula omuntu mu kamyufu ne bamuleeta n'ayimirira naawe. FDC kiki lwaki tebakumatira? One nakitandikiddeko kyova nadde mukambwe nti abakyala waliwo okunyooma okujja olw'okuba oli mukyala kyova olaba nti FDC ebadde n'omukisa ate neegufuula ekikolimu ebadde n'omukisa gw'okufuna abakyala ab'amaanyi okuzimba abantu baayo no okufuna ekirungo ekiri mu Nabirah FDC tewali memba yakinzimbamu. Taata wange akyaliyo Dr. Kabuye yankuza nensomera ekibuliddeemu nensomera ekibuli secondary nensomera Mengo senior nengenda e Bulaaya ebyo byonna kwali kuzimba Nabirah FDC gwegenda okusanga. Nali kansala nga siri FDC ero sifanyi so FDC omukisa gwe yafuna nti yafuna Nabirah omutegeke. Iye FDC yafuna omukisa olw'okuba gwe so si gwe wafuna omukisa gw'ekibiina? No kuba tekyaliwo kyajja buzi ate nze okuyingira FDC Kazibwe kati kaneno information kanjikuwe nali candidate nga mu Kampala ku Women MP nga siriwo FDC. It is only after nga bamaze okulengera nti there is a candidate okimanyi nti nno nze nakola SDP. I'm the founder of SDP. Social Democratic Party? Yes, I'm the founder. Mwami wabike ekibiina ekyo? Mwami wabike yajja luvannyuma nga amaze ogenda mu FDC ali independent najja n'akisaba. So wali oli bibyo? Nali ndi byange. Kati FDC Mwami Yusufu Nsibambi ye yajja kuba yali amanyi mulamu wange naga Nabirah oyo is a good candidate kirabika no akutteyo ajje mu FDC ne bagaba naye FDC sina gwe manyimu mu kiseera ekyo Dr. Kigundu Mayi Kigundu Nsibambi be bakola omulimu okuŋŋamba yambala ticket uniform naye already nali nsoma nali candidate so kirungi abantu okufuna information eyo already wali ku luguudo lw'ebyobufuzi? Yes nali candidate mu kaluka 26? Yes. FDC nga tebalina muntu? No. You don't attribute your success to the party? Omanyi twagala okumixinga ebintu bibiri. Ekintu kyonna kisanga yeetegese singa nali waka nga siri candidate bandizija kuba nabo naliwo mu Kampala ne Kampala yonna yaliwo lwaki tebalina candidate. It's not easy okufuna candidate kubanga candidate yasalawo naga nze ndabika ngenda bwene Kazibwe Bashir people Nupu yakusanze oli candidate. Ng'olwedde ovuddeyo ogamba ngenda kwesimba naye nga tumanyi Nupu nejja nekusanga. Yes Nupu mugenda kwezimba ogenda kuzimba Nupu ne Nupu egenda kuzimba tewali one or after the other. So gwe kyolaba mu FDC bo olowooza nti bo balowooza be baku makings? Nkyogedde ate soogedde ku nze nzekka ngambye FDC yafuna omukisa okufuna abakazi ab'embavu yafuna Betty Kamya yaliwo wambavu. Betty Kamya yagenda mu NRM gogamba abantu naye anti kati nkugamba kiro omuntu ajaga nti gwe yogerako yagenda history mwe mutera ogamba nti government ene deleting history namwe kyemukola temudeletinga history w'abantu n'omulimu omuntu gw'aba akoze
okudiliitinga omuntu gw'abantu kitegeeza nti Amini avuddeko oyo tudiliitinga teyalina kye yakola oba tetalina kye yakola kikyamu. Betty Kamya was in Reform Agenda. She was an icon of the opposition for 5 years. Najja n'akola omulimu ogwa registering Dr. Besigye mu Luzira. Why do you want to delete that?